when you enter into the show, you know, English just comes on my eye. No. Kwan, tonemesha Irene. Obata tayaze mu bulwadde. Mukwana wali omanyi kigwe look around. Wali. Kwatu sedda. Ogambo otya? Kamera rabike tya goba nange mwe. Onyirira. Great. Unako nga rutegedde. Na rutegedde nyo. Ani akwambazza. Anyambaza muta Mariam. Ya kwambaza unako lwa lero. Soko tubulireko omuyimbi munnono. Kicho singa okumwagalako. She's just my life. I love her. I've been loving her all along. Muchimani Irene, yeah, inspiring okuyimba. I had to come to make fun. Before kuingira music, wali umukonsulting zeko? Ah, let's mlaba nga ko munaye. Tomola banange no nakuranga. I had to come. It's a new case. Bachita mutu wa oluyimba na. Oluyimba. Bujja. Mpanira oli bwakwata akagulu katata wangu. Oluyimba kyo lusinga okunyumira lwa Irene. Oliyimba sonyi wa mukwano netunze sonyi wa mukwano zonna Becky bwayingira industry ne bagambe dobozi olese lya Irene bafani batandika okwerarikira nti abo tamumenyewo Oliyimba tetusoboka na ina lyange ndoza amuwuliriza nnyo nnyo mwagala I love you kyanja lukicha ina kubayimbi abalala Are you real? Wadala no yomukazi. Aina chara talent yes ya favor banaye gundi ya jana favor bon she's got a real talent. So zungo ndi dan show you munaye. When you enter into his show, you know English just comes on my eye. No. Oluzungu ngalunzi. Show ya Irene, what do you expect? Nabika kazungu wasoma nyo. Nyo. Wayo wabale kudukirira mulanga gwa nadu. Gwe buliwa. Kwana ndeka. Tombabo bi. Muli hotia. Ndi bulunzi. Abana bali eyo bagamba. Omwana ono mwaka ku mwaka. Cho chicho. Abagumba bobo ogera. Chomani we bakawa. Wanje. Yogera bitono. Ogeze blessings. Ogeze no gamba Irene and Israel. Yeah. Kuna mucha kuiga chinga chozen beki omuyimbi omuto kono gojide kwa Irene and Israel. Anti kidizo kubera real. Banga banaye mukazi wa dala. Nze sibera ngako na muntu nanyaniriza nanjagala nankola chimatu gande. But she welcomed me, she loves me. I love her so much. Esala za bana Uganda wazifuna. Sara. Sara. Munanga anti obu video bitwala ba obumutabani. Yeah, bana Uganda bakusabira nnyo. Omwana ateredde okusinzira, ateredde ddala kama mulungi. Bana Uganda abali bagala kumanya ki ekiri mu mwana. Obulwadde obwo buli common nno bungi bwetaaga topic namba. Babaito ba andonaidiza oba bisi. Naye bungi nnyo by the way. Era buluma abaana bangi era by the way nfunye stories nyingi ez'abazadde nga bangamba Becky nango wange wuyo ne bampereza ku video nga abaana bali bubi bakoze surgeries biganye abasawo bakugamba kiva kuki oluusi bagamba syrup ziponye eminyira eminyira ne gizimbeyo ebintu oluusi boogera ebintu bingi but of course ngeri ensi ekyuse tusuulya emmere ey'enjawulo okuva mu mbuto abaana baffe bafuna ebintu obwo bitali birungi najja ne ku nsi naafuna ebitali birungi kati neweesanga nga mulimu ebintu ebitabulamu ate abali bagamba nti omwana ayinza okuba munaye ayagala kulaba ku taata Kwan, tonemesha ya Irene. Obata tayaze namulabako mu bulwadde. Bulijjo ntambula nani? N'omwana w'abantu. Mukwana wali omanyi kigwe look around. Bulijjo akuba ku kidobo. Wali. Ngambye leero sho yange leero nyumire. Nakuleka nojja we. Wali. Naye mutwebalize. Akoze mu gukola mulimoti ugo gwenyini tukulaba nenga boko wazenga muyindi wazenga fwani byonna byonna kitegeza ganda kuyimbira of course naye mostly
ngenda kunyumira bakogeredde ebigambo naye beke ofumbye tulinda mukolo beke bakyala balimbi banna batagala kuzaala tobala banga batandise zaala ngani ngani soko tumenyereyo bwoli wesunga nawe bwe nali nesunga atogere kayimba ka gospel kano anga tumaliriza abantu bagamba nti ukayimba wali oyita mu bingi of course so what's the brief background about that song oliyimba rayo bera bingi kwani wali wo bulamu e watali camera penda wetu damu so kujya no boni mene no de bakanga toina cha kujya no de bakanga bana baradi no de bakanga bichu no kaba there is life ngate wali camera ngate wali anyone so we problem when nali nange njogera ko nange ni ne binyiga ndi ko focus on that one nice picture if you could help me take Mukimanyi Irene yeah inspiring okuyimba I had to come to make fun before kuingira music wali mu consulting zeko ah let's mlabanga ko naye tomola banange no nakura I had to come msani ke bachita mutu wali yimba naye oliimba guja kanela oli bwakwata akagulu katata wangu limba cho lusingo kunyumira lwa Irene oliimba Sonyi wa mkwano netunze Sonyi wa mkwano Zona Becky, kwa ingi la industry ni wagambe dobozo lese liya hili ni? Bafani bata niko kwele liki liya ntia wotamu menye wo Olimba Tetisa waka na ina liange Ndoza amuli liza nyo Nyo Mwagala I love you Chanjalo chicha inakuwa imbi abalala Are you real? Wadala no yomukazi. Okay. Aina chara talent yes ya favor banaye gundi ya jana favor gun. She's got a real talent. So zungo ndi dance show ye munaye. When you enter to the show, you know England just comes on my eye. Hey. No. Wali. Oluzungu ngaluzungu ngoyo ngede munyathe. Aina chara Irene, what do you expect? Nabika kazungu wasoma nyo. Nyo. Wayo wabale kudukirira mulanga gwa nadu. Gwe buliwa. Kwana ndeka. Ombabo bi. Muli hotia. Ndi bulonzi. Abana bali eyo bagamba. Omwana ono mwaka ku mwaka. Cho chicho. Ababumba bobo ogera. Somani we bakaba. Wanje. Ogera bitono. Ogeza blessing. Ogeza no gamba Irene and live real. Yeah. Kuna mucha kuiga chinga chozen bank yo muimbi omuto kono go gide pa Irene and live. Anti kidizo kubera real. Banga banaye mukazi wa dala. Nze sibera ngako na muntu nanyaniriza nanjagala nankola chibanze. But she welcomed me, she loves me. I love her so much. Baita mboza ibozo yigena. Esala za bana Uganda wazifuna. Sara. Sara. Munanga anti obu video bitwala ba obumutabani. Yeah bang. Bana Uganda bakusabira nnyo. Omwana ateredde okusinzira ateredde ddala kama mulungi. Bana Uganda abali bagala kumanya ki ekiri mu omwana. Obulwadde obwo buli common nno bungi bwetaaga topic namba.